Kutumbula mtu watu manyina uyongiro kwete kateka isiza amazi mu maso kutasumagira atadda amazi amala mu bucket na samwe bigere director wa Canon High School twagala kuyozayoza oli kujaguza myaka au musambu bichali kutandika kuyigiriza abana bagwanga lino tukuyozayoza yani philosopher ya kuba muleta na yaje anomwe kutambula yes okay tugende maso neka tunabagenda maso waliwe guwa ngambi oba tuwaliwe umulabi uwe Botswana Yes. Ati Victory Uganda app. Yes. Kwa na mubuza nti Botswana utulabote wewe. Na ngati kusimu wanumbamba laba. So kakati na wali yotota wana nyune oba toli ku TV. Nti za ku start time za sima yati siko ze chebuse ko. Go download nga just app yo ja kubosola okutufuna. Wali musumba mkwano gwe bamita Robert Mujau. Yangambi ba buno bundi bubuchi. But decoders, sija kugira ma company. Bukusala sala ko, mwezi kunusa msumba Robert Mujau, msumba Ivan Sento ngotukweza ayuza we bali na banga ndi wakono de, oyina watikidwa mu masomo agenja mu sociology, tukweza ayuza ne hatina bino bikuru. Kichunga lwacha atina yanga matiri kanisa ya jikubiriza. Tibine byo kunsi bibayigirize byo mu. Ne byo mu kuyigize byo kunsi. Katobera ku ya Bible iyo kati bino tabimanya. Chikuru nyo. Maja kwa ku ya Bible ate bakuferere wa. Bakuferere wa. Omalizanga no moyo gudiri doro kuba oli yakubye obukoli bide so singe bi wali baddo byewase akali oli yabagamba eclipse ya yenda ku satu olwa basinguka ne bagamba bamchalo tejja tuisa bubi hagero kulaba te wali kichuse yadi nataka mu simu ekampala na wali kichuse yadi so bino nayo bikuru nnyo baga kuba za basumba babirako ya tubenyumiriza amu okay tugere maso yes kakati olwa lero oli history twa mugende ko wa Titanic true twagala okutandika ampola na yenze na wagami njagala basomese buli kimu yes. Kimuwadde mwebuza ne kimutasuubirangako mukimanye nebibaba kweka nebibaba kweka baga bantu abo bogere nebimwe bisigalirayo bye mutamanya behind the scene kakati olwalero tugenda okutula koko ku mwalo we bazimbira Titanic biche byaliwo abantu bamanyo obuzito bw'eryato lino bayinza okuloza nti bakera bukezi ngali tugenda waliyo ba kasenyi nosanga oli akoona okugundi ku lyato bakoona embaawo hey, bakole bwato obwenkasi oli ayinza okuloza nti no webityo ate oli ayinza okuloza baina gye baalikola ne kikureini ne kikitikka ku lukululana muno kirireeta nga kya kika ki kikureini ekyetikka omanya ekintu ekyaliwa nkugambye ne ku mwalo we baalikolera okulisiko liyingiza amazzi bayiwa galoni za oyiro Atiyo yiro mwiyo wa mazi tafloating au floatingzi. Baju kolea kutaka. Ne wa malo kukola bivako zene baji sika ni okuliza mazi. Okusere kwangu hirwa. Okusere rao. Ndogo hizo kaze bako zisa. Taga boats ama tagasika. Tujia kubira hapa. Antuwa hizo kuzi antinu gwari muza. Yeah? So kakati omwalu webako lera a very fast. Mu Ireland. Ireland. Guli kumugaba guita Lagani River. Lagani River mu Ireland. Guli konga wolaba. Nga wonobera katugeze nga wano mundeba. Ngenyanja eri kusawa ya Queen. So kakati bakolera eno nga balina okusika batwale mu nyanja. Kusawa ya Queen. Yes. Kati wo n'ekitundu kyonna ekyo. Nga Wall of an Holland we bakolera amaato. Kakati we bamanya nti bagenda okukola eryato amaato gano kampuni eno ya Wall of and Holland bamaze okukolagana ne Bruce Ismay eyakuwa pulaine ne JP Morgan agambye sente weziri sente diriwo baga kakati yesawa tulina okutereza okulongosa tugenda okukolera Titanic n'amaato amalala waliwo obwato obutono bwe baali bakola nti balinga Bungereza yali yabasupplyinga contract babakolera zi dreadnoughts nagamba kagugemata amalwanyi naye obwato buno omu bwalinga butono nga si bunene kakati nga bapanzewo obwato obugenda okukolebwa bwalinga munaana bonna bakujjawo bonna bakiri yalinga ekifo okugeza we bagenda okukolera Titanic ne Olympic so kakati gwali omwaka 1900 1900 ndo signing ndagano ili bakola lyato banana ouli de chiri eno ngero bali mutuba kota bali mutuba kota ka bazungu banasaja bakola bintu bigena kwa na amerizansi bigena kwa na amerizansi okutoka lukui mulu enda mukaga kampuni eno Bazimba chebayita biadimo mo biadi biadimo gantre gantre chabanga chichi gantre
wano okukuwa akakato ngera kusoka nkuweko che example omuntu wa four once chinese otega wali olabye enswa nga bazibikira basi wani obuti obwochakwe ko bwoti aha ulaba kakati ne gantry bachikoza sabazimba amato abagenda okukola ne bakola chisheru tanga cha guma olaba kakati ekigenda okubera wano kugundi combat man olabye stage yoje bakoze kakati ye gwanga mugantre. Obudde nga buzibe naye nga wonna wakawakawa. Ye gwanga mugantre. Ne bakola stage nene ne yewanika waggulu eti. Kakati nga wansi waliwo bakyegenda okubeera kye bayita gantre. Kakati baali balina okuzimba gantre eryato we bagenda okulikolera. Bannange ekyali wano. Alijani zuku ufana ni negative mwenzoza ni nisima nyo manye kuwa yafyo. Okuzimba chisheruta nga wansuwe bagendo kole ya Titanic. Katemba yali wali. Gantry. Hey, bajita biya dimoka gantry. Nyumie mbozi. Kakati inolukui mulu enda mukaga ngewedi. Olu olimpiki nga ba mutandi kukumbu. Wagenda tandi kumukola. Yukumu? Lukui mulu enda mukaga. Onojuki ya bali furumia lukui mulu enda muenda. Baso soka kat Olimpiki. Ye ya soka. Neno Titanic yelina yeba mutandika. Egendo oku gu Olimpiki nga ne Titanic bata andise. Okuzimba. Amatiri wa wizari. Bari wa matiri yo. Mnundi kumu. Bisino tuwa kajaita. Nisoka bi wa matiri. Mnundi kumu. Kati wanavagira. Oja kuletu wa kuzani yomu Titanic. Abantu wa roze. Tino bitu vya sino tuwaka. Mkuma kafana. Mkuma wabate kukuma. Matiri wa baso kwa kuyo mnundi kumu nevakola. Na ye guwe chari wali. Soka kakati wamala okuzimba gantry eno bali bakikozesa nga bazimbiddeko eryato erya HMS agame munoni nga yakolako ko gantry eno gantry baso okukola eno nga yali ddwanyi lya Bungereza teyali yamanyo wenu aha naye yali tono tani nga kakaga si tono sebo akaba katono tono kumato okay. Naye nga kagumu amaliba gaako kasi ngali ne lyajja nga akaluka akagwa emmeeri eno yajja nga akaluka jijukira jiveke yosewo modani yeah? jiveke eri mashini naye yatusala ati ina kye yatuyamba eba yambe ki kozi yali yesubi wakola kyoba oba yadduka nayo omusajja olwalayira nayo nefubutuka propaganda aliwo naye tugende maaso kati abantu butamanya byonna singa tuba tubasomeseza emute baali byogeddenga webityo buwa bukodi obwa byabufuzi oba butamanya kale n'okukyamukirira ne amala gateka ebimu ebitatu ga striver de tuli kubirande bazdate mu lyato lyazi ensina mujitambuliza ku ebyo ebyekisiru tojo kupaji teka omusango muli kukyali kubya meli organizing hapa pula muskeyo kino mukole kino mukole kino muli ku meli na yesu eliya soka byali byali bwano byadi mo gantry njagala abantu amanye nti gantry che kyali nga chishelter che bateka waguru chebateka waguru ngecho mwe mwali okuzimba kuona na abantu bayinza okulowooza ndi agwali gubocha gwali shelter ndio duwali tewali chetagisa shelter ebikolerwako nga tugenda ubiraba okay so kakati okuba waka akatono nti eno gantry je oba kanchukuhe mu lulimi oluganda ngechidala ekidala naye ngechidala kino chalinga wolaba 20 nga wema ngeno china base chiringa olaba pyramid shape okay. Ngeno base nene eno wagune chijanga chitoniwa muchiti na yenge chintu chino bachikozesa ebyuma ebigumu ebitagambika kigantu rejo ngabe tugenda okulaba okay. Kakati obunene chaliko obuwanvu zali meters 2-3 ekisaawe ky'omupiira kiba kyambekawe tuba tuuka kikumi gattako ekirala ogateka asatu bwe buwanvu obw'ekidaala kye baateekawo we bagenda okuzimbira Titanic ebisaawe by'omupiira 2 kumpi n'ekitundu bwe buwanvu lyali lyato oli atandise okulaba ekintu abamanyi ebisaawe by'omupiira edda bye twasambirangako omwana ng'odduka okukituuka walinga wakoyedde owuki kaakati ebisaawe 2.5 Okay. Obwe buwanvu. Obugazi mita 43. WDC. Mita 43. So ababa mu abatategere mita nti obuwanvu zali futi 75. Pima futi 75. Awe bali bagendo okuteeka bakibugiriza basimbye weno. Deni awe bagendo okujiteeka Titanic okujizimbira.
Ogwo n'omulimu gwatwalira ddala ebbanga okuzimba ekintu kino. Naye nga omulimu gwe kigenda okukola ogutagambika. Fredi, kaji biwuliriza ebintu bino. So kaakati ng'oggyeeko ekyo nti no wanaate waggulu kyali kya fuuti 15. Onogambe kifuuti meka obugazi? Fuuti lusanvu, obuwanvu fuuti lusanvu ataano. Wano obugazi fuuti 13. Oba mita zana mukaaga. Kaakati ate wano 15 obuwanvu. Fuuti. Oba mita zana mukaaga. Obuwanvu. Nti tebeza mungu owanise ebyuma nga emulaba we bakola stage z'abayimbi. Nga naye wali bakozesa gabimu aga waja agagumu. Gabyuma. Nga walako tenti zino ezibeere nene nnyo zibapanga aguma. Bakipanga aguma. Kaakati gali gakubisaamu aga emirundi ng'ena ate gasitiru. Ne bagawanika fuuti 15 mu bbanga eyo. Olwo batandika okuzimba. Kwena gabyuma. Gabyuma. Awo we bagenda okuzimbira Titanic. Wanongezaako okubawa bakiyita layout oba okubawa ku we bazimbira bwe wafaanana. Kuba oli wanaafuna ekyo ajja kumanya ate product evaamu bw'eneeba. Ya, yeta kufuna webazimbira. Webazimbira. Wali wafanana. Okay. Kaakati yawo bwe baamala baateekako bazita trosginda. Trosginda. Tibagenda ne bateekawo nga wolaba nkowechi. Olaba abali bazimbyeko ne bateekawo omuti mu kasolya oba ennyumba. Ogwa wakati. Neno baateekawo empaji bbiri empanvu. Nga mita ziri zenkugambye obuwanvu. Ezo nga ne bagenda bateeka kata agakondo gali agakondo ga mirundi 10 peya agagenda ne gakwata ku biri bye bataddeyo waggulu ebibiri. Agakondo ago agagumu agasibu oli ku oyogera ku wagise gurandi Gantry. We bagenda okuzimbira Titanic. Yes. Yote banna bakujirowoza ko abula we bagenda okuzimbira we bayiya. Ngana ye kizimbi agantu gano chichi. Ki. Kureyini ze bateeka wali. Okuzimba Titanic. Onyenya n'omutwe. Ebyaddala. Abasajja baleeta ekyuma wali okuzimba Titanic. Nga mulimu kureyini ezitambula waggulu ku gantu ago ge bazimbye n'etambula. Yetololera waggulu eti. Nga naye situdde oguma gwa ttani nnya. Naye nga yeebongera mu bwengula eti. Aga agantu ge bataddeyo ago ga tross ge nkugambye ge bawaniseeyo. Baagateekangayo nga gagenda kuwanirira. Nga omuntu obuntu mulina okuŋŋaanya abantu ndooza nga lukaaga okusitula oguuma ogumu. Muteekako zino ennyimba nga ez'abawuume ze bayimba. Okusobola okutuusa omuntu. Muziba wa amaanyi. Agayaye muyaye kakala kule. Simana mu holiday kubanga webabeerayo mu holiday. Chiche batononera. Soka kati bazimba steel towers. Yes. 10 namba side yeno ne side yeno 10. Zabiri. Nezigenda zikwata wali nezikwata eri wakuru. Kureni ze zibika sukayo ne zibiyunga. Ne zibiyunga. Ebyo kaakati ebyo ng'ekibizimbi sayintu we baba bazimba eryato waggulu obuwanvu bwalyo kureyini esitulira waggulu eri. We baba bali wano baagala kuzimba wali teri nti ate gundi mukyusa akadaala kuba mu kusooka baakosanga obudaala obw'ebyuma oli n'alinnyayo n'akawalampa. Kaakati kureyini baateekawo eziri electric ejja n'ekisika ku ttaka. N'ekiwanika mubwa gundi ezoola zibye fuuti 15. Kureyini ekabu eti n'ekisitula n'ekyambusa mu buzito obwo gomanya ekiri awo baali bazimba Burj Khalifa Tower Dubai baateekayo kureyini ezibuuka n'okubuuka jumping kigezeka kangalu kureyini eva ku fula esooka n'egwa ku fula eyo n'edda ku fula eyookubiri abasajja okuyiwa enkokoto yokka nga bakozesa gupiira bagiyiwanga mazoli n'ayiwa bw'ati enkokoto nga naye eva wansi n'etambula kumpi mitas ebisabe by'omupiira nga 6 enkokoto. So abasajja bayina ebintu naye naffe twabirina wano nga tuzimba luno olutindo olwalupya. Yes, technology y'omwoyo era nga bino byenkugambye we bakolera ddala ebimu ebikolera ddala namwetenze era ngalibanakyo. So kaakati wano baateekako mu kuzimba baateekako electric cranes 9
Esaidi ne saidi ne mumbirizi electric ngezo za masanyalaze ebisere ya masanyalaze gali already we gali ya crane ekosa masanyalaze speed kati tulina hydraulic zidukanya okusenga na ruinga ya masanyalaze tambulya ku masanyalaze crane olwetambuza eske bat lya tani 5 ebat kakati webazimba ekyo kigantwe nebate kako ne gundi wadera vya kama dala gali nga munda kumatine wako akagenda gasira yidi inga gati yiji gali odi nyako nega kutambuza ni kwa kasi ya wega kakati na wali kwechari wansu wanobate kawongo rutu za kechi gajia gatambula paka gatu keri wagulu gatu alabintu bigenda kuzimba so bali zoku dawo ne balowoza ntino gwali muzanyo kakati wano bagatakoze bayita jibu cranes jibu jibu nga kamera zine za jibu ti jibu crane ti crane ebera wakati gwedi ngelike chikone side ne side neno tiwamwa mwagalo ozimba wano bagala kuzimba wali nge chikono chiweleza ngana chino chiweleza wali Oh no, onezo zo naziri ya uzige na kuzimba Titanic. Nga meka, zari uwezo uwezo nga meka. Zari uwa muenda. Nai. Hey. Ama ntunga bateka mwe guni. Hey. Siku sika binyomo. So Titanic iteguari muza ya bantuwa nizo kuza bake na mkezi neba kona kona wabi nebiye wafe Uganda. Ili ato nerigua. Wawe. Bave muza nyo. Entisa yaliko Titanic. Nepitrivu. So kakati ngovude kujibu cranes. Yes. Zono buli crane jemate kako. Nge ina capacity storage ntu cha tani 5. Kilogramu enkumi 5. Enkumi 5. Ziliko muenda. Chokachi situ wa buwavu wa mita. Futi chikumi ya tano mubanga. Futi chikumi ya tano mubanga. Jiwagendo kusitu langa ya batuwala. Bazi mberi yato. Bako la preparation za kuzimba. Bategeka. Wewagendo zimbi la Titanic. Nyumi ya nyumi ruwa. Kakati kuno. Baga takuna zibaita traveling crane. Ngeno yo ewera konga ne mipira. Gila wano netambula nedawali. Netambula nedawali nezimba. Netambula nedawali. Mungumu bange wali yenga uduzayo. Ane nebera wansi, basi kwa sanyo nga kuburiji nga basi imba. Nebera wanubweti, netuwale chikono. So neema nebajijao nebajize walala. Nebajize, ezimu kakati ezo mulembe kati. Ziba basi ita kurowula. Ziba ranga wola batanka inuanyi. Wola sijika chakoko. Aha, zili kurowula na hibi no kurowula. Kurowula hibi yeti kebi zungirizi. No sanga ngo kutu gweti seri intu. Ngechi sari chompira chimune chitunu nga kumoto kagumu. Gwokuchetise. Gulikaga jegere. Nga ulaba treji nizi nizi. Oba evitanga zima jegere. Wezi tiyo. Okay. So kakati na wano bateka o kurei ni wezi tiyo. Ndaba u. Ezono tuwageda kukurei ni ezi wera. Mwenda wa lusu nogeda kuzili ezili yevi chikono. Chikono wa. Jibu kurei. Netuwane tuwageda nekuzine za traveling crane. Traveling crane. Zona zili yao. Bagenda kuzimba Titanic. Deni ngo jekezo. Ateba ayongera koko. Neza waita central cranes. Ngazo zili wakati. Waguru. Titanic. Wagenda jizima. Neku chisheuta wakwe. Chiringa chisheuta. Kakati atezo zoje zili. Ogwazo kusitula bintu. Bagenda kuzimba waguru. Kuliato. Ezo crane nga gwemulimu. Nasika de kuuliriza kati kuuliriza kubanga byanzu seko. Kuzini zitazikwayo. Yes, at kakati wali was in is traveling. Zasigenda okusitwa wali ebati, bali okebatandi kokone site. Okone kati ate waguru. Jukire byato gazi. Jukire byato gazi. Eno tejja kutuka yo. So muino kuba neza waguru wali. Zimbo munala. Eno wende weresa eya waguru yeto lolero kuli waguru. Batekeyo. Kuba Titanic baji zimba nge ina kalina nga mukaga. Okakasa. Siki. Soka akati okuzimba kali basi itagundi. Compartments. Compartments. Okuzimba compartments. Omukaga. Omukaga. Kuliato. Eligendo kuba kumazi. Eligendo kuba kumazi. So mwa mwetaga kure ine zinagira bazimbe soka. Bazimbe yokubi. Bazimbe yokusanga bwezi weleza material. Ezo ni basi teka yo central kure ini waguru. Kuzimba Titanic. Zimba Titanic. Soka akati wano bateka wane grupu. Baji sekundi ba dedicated gangs
abagenda okuoperatinga crane yezo gonguzi gangs tebabanga bukundi bwa bukundi batekangawo nti mwebugera kwa ku crane yelo abantu nga 15 abali ku crane yeli abali ku crane yeli abo bagenda oku bona abafuna omusala kulikaba pota na bafundi goma nyo muntu yali wali nga ebata we bati abantu oyinzo kuza bafuluma nambole Ngaka na wakole yuko kuruwe mbumu. Ologa gundi ya soke wedeko. Haba laba yingira. Hey, misalana na chiro. Shifu tisi. We ya tuki ranga bake ndo kufuru miya Titanic obude uba genzeko. Nga mtu wa lugumu mwe mkuminyo kwa haba kosi. E misalana. Kwa lugumu kwa Titanic. Ne chiro. Nga weba furuma bati. Oezo gamba. Baba na mugongo. Baba na mugongo. Baba na mugongo. Titanic. So oriwa amalu oza nti nechinchino kari kantuntu. Bioba dolo oza biveko. Kakati eche unyise nyo chichi. Chi. Nti muwado mkuzimba Titanic. Okay. Bazimbawo Nolugudo lwa traini. What? Hape kumbazi ya kwa. Kunga ambi bali kurubala. Bali kurubala. Hii. Kala kuru traini. Gama zigali wali. He he. Abasajja bano bali balina okuteekako aguma. Agaso watani. Motoka ache gendo gasomba. So bazimba Nolugudo lwa traini ngaluke nene ruyitira dala mu kintu kino kibazimbe bagendo zimbira Titanic ate ne ruyitira mu side Titanic bajja kizimbira wan e side wali Nolugudo lwa traini egena masa esi abazimbe traini yere tamatiriyo ebanga yali tamatiriyo zikiza kwa madene buza moto kachikachi ya somanga matiriyo okay traini yere tamatiriyo nti matiriyo mujja muje nakawa agendo okuzimba twetaga mabati tujja kugalaba Mwana mabati agagenda n'obuzito bwago ne tani eziliko. Isere ga tukulagaite kanajja. Kana batugula kagenda kola wochi ku Titanic. Teri uko kasolya anti ndochi. Hey. Hey. Enkuba ati byagiranga. Era abaina bye basimba mu baina bye bakoze sanga. Hey. Hey, naye gasima tegula. Sa mabati ago ingiri joko gera ko. Soka akati train basimba wo Olugudo lwegali yomuka. Yes. Nga train ejira da bulunji Titanic eri site. Ne yingira wano ne batikula matiriyo kurebe standika okusomba sala kola kino yocha kola chi abakozi ne batandika wakalepo biriji biriji olesa ho biriji oja kuwaganya sabana bano baloze nawo basobolo gazi bakoyogedde ku biriji baloze danti biriji baje bali kwata levo liyeza okuchama abajikwata abajikwata Nesi mawa ni wajarusa na uba subola. Soka akati yao. Ne train ni wajiteka wo. Ne kakati okweto olola wo. Nga otunuli ya bifu. Nga oloza katu gezenga chikumpi nga Kampala Central. Yona. Obu nene kumpi. Awo na pani. Nga wana wajudama baati. Geba panze baati. Nga wala batosu zemi gati. Mapanze mabaati. Gagenda kola ku Titanic. Okay. Nenga train yereta. Esomba. Yesomba. Ne iwawo. So kati awasaje preparation je bakola okutandika okuzimba Titanic. Train bataddewo, buli kimu train bataddewo bamazo college 4. Yes. Kakati wano tugenda kumala tutandike tulabe nga batandise okuzimba bakiyita keel oba foundation yeryato. Keel niru. Keel. Hati niru walogo baita okuwaiwa kusemiti okusemiti. Ya nayo no keel. Yebere ntobo yeriato. Kiru. Ntobo yeriato. Kakati njia kubala gate njiwa soke lako. Soko kuzimba. Ngabo soko msingi kwenye. Ngana ye chume chiri wali chokache wapanze chiti. Oloza bazimba lewe raini. Kumbe bazimba Titanic. Ya fiyo ya kwa likia mazima. Kufugumi yali nane yali sophisticated. Yali gumu. Chovola batu kogamantine katonda tasobola kulisula. Muposta zeba akubia. Mujemu linye Titanic kabele katonga. Even God cannot sink it. The unsinkable. Ha! Nya wana uwea gara. Nya wana wana uwea gari ya kubaine juwe bako lura baka yeye gara. Kwa kanduwa mula wanga aliku kubumba buo. Nabuchanga, nabuchanga. Nabuchanga loka. Nufu kukuna chote jera. Nyingu lava yeye ya karo. So nabali vya gari ya mchindu. Bugachi alimawano tuja kula bechitu wa Titanic. Mabangu mtukize tubajukize nti. Joro kulite.